Mu mwaka gwa 2013 genetic emigisha lwe yakitegeera nti omusajja gwe yali afumbiddwa yali tasobola kumulabirira n'abaana be basatu. Mu kuzibuka amaaso akalimu ka woteri kwe yatandikira naddala okufumba akatogo wane maziba. Ninteeka shahibiriza kasheshe shamushanjo babe ne bajya. Rero shayikumi mbe ndi kutahomoka sindi kubona ni mperaba. Choka k'emigisha agamba nti singa Museveni ku nsimbi obuwumbi 2023 mubona zaasuubiza okussa mu nsawo enaayamba abakyala waakiri afunako emitwalo 10 gyokka asobola okuyitimusa omulimu gwe ogwa woteri. Akafumbiro n'ori kukatombeki nimarira akafumbiro rero ngure n'akandi katebo tutebe nyine tubiri kusha mbone bakasitoma babonaho kushuta. Embeera ya k'emigisha tirobedde bantu bala kweyo na lukungana lwa Museveni olwakubye ku ssomero erya Kabanyonyi Primary School. Omubaka w'ekitundu kino era nga y'omu ku babaka abaali bagwa mu kibiina kya NRM Wilfred Niwagaba kati nga yeesimbyewo ku lulwe olukungana lwa Museveni talutumiddwa mwana. Wabula Niwagaba asinzidde wano n'ategeeza nti kikafuuwe okudda mu NRM. Some of my colleagues used that opportunity and went back and I decided that I will not for obvious reasons because I believe what I stand for, I can better achieve it in another machine, not NRM. Usawa nga mwena n'ekitundu Museveni atuuse ewakubiddwa olukungaana okwogerako eri abalonzi. Wano w'asinzidde n'ayambalira bannabyabufuzi abaagala okumukako okuta entebe. Nyoteno rampere sente yona yona okuruga mu gavumenti ngu nkore ebyanjye ndi omushaija w'omugayiga mutakareba nkahora hariho abantu bagira ngu Museveni nandakuremera mu gavumenti nindimira mu gavumenti ninoza ky'omu gavumenti tikubasha kuremera mu gavumenti habwokuba omushaija nyonka tunga kare ndi omutungi. Museveni olumaze bino nate n'asaba abalonzi b'endolwa East obutaddamu kumuweereza babaka abatakkiriziganya na nteekateeka za NRM. Mbwene nkoregyo tunungi nkyenda ngu abaana banyu mbashutamise mbagambire ngu twakutuma ngu okorere na NRM twakutuma ngu oze kutegama. Kyokka kino tekimulobedde kuyita mubaka Niwagaba okubuuza ku balonzi. Otyo abantu bandorwa isiri nenda kubasima okwijo mu bwinji okutaya ya president Yoweri Museveni. Museveni olwalira akomekereza okwenja obulumu district ye Kabale ng'olunaku olw'enkya yolekera Kanungu ewava omu ku bamuvuganya John Patrick Amama Mbabazi. Habert Ziwa, NTV Akawungeezi.